Ugandans. Banna Kyewa saka abantu babulijjo bavuddeyo ku nsonga eziruma banna Uganda nga bagamba nti Paalamenti okuyisa etteeka ly'ebisiyaga kwagala kujja bannansi ku mulamwa. Baleeta kibbiru ky'ebisiyaga ebikwata ku bantu n'embeera si be basinze okubeera bamalayika. Tebasinga Papa Paulo oba Papa Paul oba Pope we Vatican. Zine ensonga ezo kujajinga abantu oba okuteeka wa mateeka kuneyisa y'abantu kiri deliberate kusura government ya President Museveni kiri deliberate kulaga nti bana Uganda basobola okubeerawo nga tebalina government ya Museveni obanga tebalina government za Bulaya ne Western world. Bano nga bakulembeddwa kwa makampa Tambul baagala speaker wa Paalamenti ya Uganda Annette Yani Tamong alakulire kubanga yalimba eggwanga bwe yakomyawo amabaati agatawira ng'ate balina obuyuyirizi nti agaasigalayo yagateeka ku ssomero lye ery'obwannannyini. Amabaati agasukka mu 10 naye kyennyamiza nti yaleetako amabaati 5 gokka ng'ate yatulimba n'alimba n'eggwanga nti amabaati ge yatwala yagateeka mu masomero ga gavumenti. Bukedi ya comprehensive school somero lye lya bwannannyini si lya government amabaati 5 agaasigalayo ku 10 ge yatwala galiwa lwaki talekulira ng'obudde bukyali kubata China byatugamba nga bana Uganda. Bano bagamba nti Paalamenti kati yafuuka kikuma azange ntesula ku kyoto nga tefaayo ku nsonga zigasaba na Uganda. Baffe abali mu UPE obutafuna wa kutula n'ebyokozesa mu masomero enguudo zaffe wano mu Kampala abali mu Kampala muziraba abali mu byalo enkuba bwetonya munoonyawe mudda ne wabula ezo z'ensonga ez'omuggundu mulago lwaki mulaga emala emyezi egisukka mu 2 nga teyina maziba nange bana Uganda ne twogera wetwogerera waliwo eddwaliro baliyita Bwonda Health Center 2 Emayuge njagala mugendeyo mwabali Emayuge mulabe eri eddwaliro embeera gye ririmu ebizimbe byagwa eddwaliro teririmu ddagala eddwaliro teririmu mazzi. Ensonga y'akakiiko kakosa senga kanoonyeza ku mivuyo egiri mu kampuni y'ennyonyi ya Uganda Airlines nayo yali y'amaanyi gy'evuddeko eyakuumira abantu ku bunkenke wabula bano beebuuza gye yakoma. Bwe baali baleeta report ku Uganda Airlines oba ku nnyonyi ya Uganda ku nnyonyi za Uganda kampuni y'ennyonyi ya Uganda report eyo yakoma wa yoweresa ennyonyi report yakoma wa abantu bo abena kawa kye baagala okumanya aba abalya sente abafiriza Uganda sensimbi entutuku mu bwezityo oba ennyingi bwezityo ki parliament kyekoze bakuwayo meka. Bano bavuddeyo ne ku nsonga y'omusaala omungi ow'ababaka wa Paalamenti gwe bafuna bwe batyo ne basaba akakiiko ka Salary Review Commission okuvaayo katereza ensonga. Paalamenti efuuse yabana katemba na kukola zidiru twagala gavumenti eteekewo akakiiko kewandiise Salaries Commission kana akakiiko nga ke kagaba emisaala mu agensi oba ebitongole bya gavumenti ebisinga. Kuba tosobola kubeera memba wa Paalamenti n'otuula ku kakiiko aka Paalamenti Commission ne weewa omusaala ne weegerekera omusaala eyo nsobi y'amaanyi bateekewo akakiiko nga kali independent.